Banyigiriza bagala gute na yengwa gala nyau. Owa melela nyau kwa basinga. Bona barunji benda bien. Yekwen. Chama jena zura chena lina nonyo kufeta. Nzena limanya barunji bakwayo. Labate wengkuzula. Naba wufu na mbwate bagala nkute. Bagala kunzi jami je. Love love be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Sweet Jodi Jake. Nisabu okusinise echo choita umuwa. Situ watinzila uku nsonga yani. Omu kwa omu na manyaga atenga matufu. Gyo gerefu, haba ino kuogera manyaga kubawa no wanyo. Situ watintandisi. Ano tumu intakitia, yani mnyumba. Nesa. Stuart, you're on. Oese, domani rinyadi io gerere. O lo zassino mumma, di io gereranze. Oriera vide, di cujukise. Stuart in cuvuzo, sembra un giacaro nyanguise, sono quelle sono nafugno, ci tocca la mattina o gerare rinyadi a mondo. Suchisim, Stuart, se vuoi cuvuzo, hai sali tonsidam? O dam, a cingiagalo bulide. O noiani, asvua dopo gere. Stuart mbuza chigala, kugambi ya zira mono yani. Wafuki dadala kasi ruto chayo gira. Brenda. Rich. Brenda, chitegeza bitufu mwe ya gani Stuart. Richard, ono muhitoti. Mami, njabi kuvulira mami. Ticheta agisa kati mami, ngenda kuvuli. Rich. Stuart Tani, ulijona ya Brenda. Stuart, ulijona ya Brenda. Kati mbande njaga lo kutegira. Ikwe Brenda Richardi.
osobola okumbulira nkawo gwe bitambula mbitegeere bulungi. Kwano mpulira ekitengo kinkut. Owulira ekitengo. Onanziramu oba tonziremu? Ngenda kuddamu. Stuart? Wange. Bulenda ayita atya Richard? Onaayogera oba nedda? Njogera. Stuart? Richard ayita atya Bulenda gw'oyita otya Bulenda? Stuart mbuuza kigala tompulira. Stuart oyita otya Bulenda? Olemeddwa okunnyonnyola omuntu okukuolabako nti ne Bulenda ali bwati ne bwati mu bulamu bwange oba ali bwati ne bwati ewa Richard, kikulemye gwe omuntu omukulu. Stuart oyita otya Bulenda? Stuart mbuuza okusemba oyita otya Bulenda? Gamba oba nakoze ki ekyamaanyi nnyo? Nze bino byonsibako sibitegeera. Okimi eki? Nze bangambye oba abazizi oba basanze bwani? Gwe tumala nafuna bujulizi bumala. Gwe si oli mukunteekako gwa bwenzi. Nze mmanyi kati by'olowooza ebyo. Sobola odda kubira amasimu tulaba kunkwata. Ogamba odda onoolowooleza omuntu. Odda ku munno n'omuwaayiriza. Nsigana njaga kubagala bakasinga era mbaagala. Kitegeera kuba tobaite tubeera ffenna ne kati gwonsibako otya omuntu kati singa atukwatidde mu buliri wandigambye ki? Si omuntu watabeeko oyinza ba osanzeyo mukwano gwange muwala atwasoma oba ffenna okiraba ne kati gwe ofaayiriza ne osanzeebo saabadde nawo nekawe wali onjagaddeko okwagala kutya? Okwagala kwennyininnyini wali onjagaddeko ng'omukazi gw'oyagala? Kikwerekwe iye. Kwagala kwe nina gy'oli okwa nnamaddala. Omukazi gwe nasanze waako omuyita otya? Omukazi kyeki kutunga mukazi gwe wasanze? Gw'oyogera mukazi ezikatizekati kugambe. Va mu kubutika amatama omukazi gwe nasanze waako omuyita otya Calvin? Calvin byonna byonna ssente zange zenkutaddemu ennyingi ekyo ky'olabye okunsasula. Oli mukumpayiriza buwayiriza bujagala abakazi mukazi gwe gwasanze wa? Omukazi gwe nasanzeyo omuyita otya? Aliwo mundageze simanyi omukazi gwe wasanze. Aliwo tribe ki? Oli wa tribe ki? Muganda wo. Kati bye bijjiddemu wa? Calvin sagala kummanyira. Tokiddanga musagala kummanyira. Musango. Kati waze nga tongambye. Ennyumba eyo sigitekamu ssente zange. Kati neesegereza kitereka kubanga olinganga mbega. Ojja onoonyezaako nga simanyi. Mwabula munnange Jessica mwana nkwagala naye olw'ebintu ebisukka mwana. Olw'ebintu ebisukka olinganga ayagala okumalako munne emirembe nze nga sijjalo nga sigambye. Nali nkugukirizaako obugwikiriza naye omanyi nga sigambye. Musajja gwe nga nkwagadde. Nange nange nkwagadde mukwano. Calvin, Calvin nkwagadde ne nkuteekamu buli kimu. Ne nkuwa obudde bwange. Nonyiiza ne neetonda. Ndanjagala gwe omuntu naawe onjagala. Kale mukwano kati onsobya. Onsobya ne nkusonyiwa. Kati nange wandi nakusobeza nga simanyi. Ate nsaba nsonyiwa. Tonkwatirira, tomanyiira. Stuart mva mu maaso. Richard. Chichi. Mpate saka tugende nyo wala. Ogabye ti omuwala muli mu miezi etaano. Ee. Kati nze ndi myaka esatu emabega. Stuart mva mu maaso. Tambula nvire ove mu maaso kuba ojja kundeetera obuzibu. Omuwala agambye muve mu maaso towulira. Stuart towulira. Genda. Stuart.
Ndowooza Stuart wategeke bulungi. Buli kimu kyonna ekyo kikunganye. Mu kisawo kyo kiri eri. Akaddeka akokubeera mu nju eno kaweddeko. Oba nze mbipaakinga embifu afuluma agende. Nze sobi. Kasero ddeyo gye nakujja. Era nga bw'ofaanana emyala ne bakyala bo. Betegefu okugabana ate nze siri mwetegefu. Teri kye wakweka ku bingendo fulumya teri kye wakweka. Oyinza okweka munene engoye zo oba kintu kingu yagala kudda. Tambula ove ne maaso ogende. Fuluma tuviire. Ngenda bwe tuba olaba sigenda. Akaddeko kaweddeko. Enkya wetegeke bulungi. Oddeyo myasi. Ngenda biparking agenda. Towulira. Richard. Wanti ma. Bade nsaba mmanya amazima gonna. Agali wakati wo gwe, Brenda ne Stuart. Oyita otya Brenda, Stuart ayita atya Brenda. Kansubire nti ate nawe tofuuse kasiru. Richard? Mama yagala kumanya mazima kati gweyagala. Njagala kumanya mazima buli kimu kyonna nkitegeere bulungi. Okuva ewasooka mpaka ewasemba. Ma, ekyamazima nandikubuulidde amazima naye essaawa zino eno mpulira sirina muntu yenna gwe njagala kwogera naye. Njagala kubeera nga nsirise nga sirina gwe nnyega. Nze ng'omuntu. Kati olabye otya mama ompaayo akadde. Nensooka neerowooza n'enzikakkana. Oli musiru? Mama siri musiru. Nange nina eddembe lyange ng'omwana. Era ng'omuntu omulala yenna yenna akkirizibwa bwe mba nsabye ekintu nti budde kwerowooza. Numpa obudde ne ndowooza. Nja kuddamu maama nga ekiseera kituuse. Sooka ondeke enzikakkane. Maama sandyagadde siwuuka mpisa mu maaso go. Sandyagadde siwuuka mpisa mpaamu obudde ndowooze. Nyinza okukola ekintu wano wano n'ogamba neeyisa bubi gy'oli. Maama mpaamu obudde. Mpisa ki z'okyalina nga Stuart akwonoonye? Okyalina empisa gwe? Okyali mwana gwe nakuza gwe? Maama ate kati mbeera mwana wani era gwe wankuza. Manyi nabo. Mtu ine bikutawanyo ine bikuli ku mtu. Sonyiwa sorry. Na hizo mwara kale hizo ba musanze yo. Naye kale sina chenda koze naye. Shitegeera uyo mwara kale mbitegeede just wait and so I was kugamba naye uyo mwara. Nesi bako ne kwanira. Era kasta yanga myako jema yakuja wangeze naye mbao. Shitegeera kuba simwagala kati yaze nayingira mu nyumba yange era naye ngenda mugulako omusango. Yaze nayingira mu nyumba yo nga yeye yekulidde yewadde ekisumuluzo ekiyingirayo. Kati ndekawo wagule munnange. Nekawo ngenda kukwagadde nnyo. Sikubukolera avuye mbyembo nyinjogeze nnyo. Kati wakaba naye ngenda kukaaba. Nesikanagala entu yokaaba. Tokaaba mukwano dya. Sorry. Tokwakirira ndeka. Agana nkoleki? Mbeera. Sina gye ndaga nzitira wano. Mbeera sagala okuddamu okkulaba. Leero gwe guba gusemba okkulaba. Sigenda kugenda kuleka wano ng'okaaba ng'onakuwadde weewa obutwa. Sina we ndaga munnange. Oba waakwetti weewa obutwa kwesula mu mmotoka ekutomere twesulamu babiri. Essula kuleka laavu yange kufa bweyeto ssebo kuleke wano ng'oli munnaku ate nga nekyovula nakikyamu. Kyenkubina nakikyamu omukazi gwe nasanzeeyo muganda we. Si muganda wange sigenda kwewa. Wasoose kwogera ki nti muganda wo? Nekawin singa omanyi obusungu bwe nina ku basajja ab'enzi kuwandibadde otambula n'ombi. Nange bwe nina obusungu ku bantu ab'enzi siri mu nzinzi. Kyokka muwulire we yeekaza. Bambi tokaaba. Onkaaba nkwasa ennaku mukwana tokaaba. Onkwati yange. Sorry, dear. I'm not talking to come on, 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 I
Segera. Kati amazima mkuwa nukutite munu mkuwa atava nusange mbira kutu na uoncha. Wanja kukiriza. Neka tuvina kupa mtufu. Mkuzechi. Okenda kubu nanze wema. Mkusanyi wali. Na yanzi za mkuwa. Okame msonyi. Vira. Ngafye vira, vira, vira. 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 Utambula mvide. Bagala kunzi jamije Love love be mikwano Love love yemenya Love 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 be mikwano Love love yemenya Love love be mikwano Love love yemenya Love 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 be mikwano Love love yemenya Sweet Jodi Jake Jessica, nga sitira kulaba mu mbeera bw'eti. Kiwaliwo obuzibu. Wabeerawo obuzibu, osobola okumbulirako ne ndaba ngeri gye nsobola okuyamba mukwano. Tuli bawamu, muli bantu bange, ekikuluma kibira kinnuma. Jessica, please talk to me. Mvira. Mbana sa mvira! Mvira! Yes. Wakili sirika wakato. Maziga simaronji. Manyenti obusungu bungi tesimanyi lwaki nti oli bwoti oganye okumbulira. Situanti mvira. Nkugambye mvira, tugambye mvira, tugambye mvira! Mvira! Thank you.
Mama! Wow! I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Love you, menya. Love.